Omwaka gwa 1894 Abangereza mu butongole barangirira obufuzi bw'amatwale mu Uganda ne bagaziya obwagagavu bw'obukulembeze bw'Abongereza. Batandika okukola ebintu ebyenjawulo ebigendereddwamu okukulaakulanya ensi yaabwe wadde ng'ebimu mu ngeri etali ngenderere birina engeri gye byaleetamu enkulaakulana mu Uganda. Baggulawo amakolero, bazimba enguudo, oluguudo lw'eggaali y'omukka era ne bakkiriza n'abamu ku bannayuganda okusoma ate n'okutuukako mu mawanga gaabwe. Emyaka nga giyise oluyiira lw'okufulumya abafuzi b'amatwale mu Afrika nga lukoledde ne Uganda teyasigalira era abantu ab'enjawulo nga Sir Edward Muteso II, Apollo Milton Obote, William Nadiope, Benedicto Kiwanuka, Ignatius Kangave Musazi n'abalala bateekamu amaanyi mangi okukakasa nga Uganda tesubwa mukisa gwa kufuna bwetwaze. Ebina by'obufuzi byatondebwawo nga DP, UPC ne Kabaka yekka era okulonda okwatuusa Uganda ku meefuga kwategekebwa. Nga 9 Oktoba 1962 Uganda neeweebwa obwetwaze. Uganda is independent. Precisely at 1 minute past midnight, a fabulous and colorful fireworks display commences. Abantu abaaliwo mu biro ebyo ebyaliwo babinyumya babiddiŋŋana nga basinzira mu bitundu mwe baali emyaka gye baalina ate n'obuvunaanyizibwa bwe baalina mu kiseera ekyo. Joseph Kajimu Ngabonzira, omutuuze w'Enkowe mu Wakiso District nga mu kaseera kano muweereza mu Ekereziya Katolika ng'omusomesa w'ekisomesa kya St. Clare Kazo mu kigo ky'e Bwayise, ebyaliwo nga Uganda efuna obwetwaze abinyumya ng'ebyabaddewo eggulo. Bwe bagenda okubala obululu awe Bukalasa basanga nga box ya Beni mujjuddemu ebikoola byaki nga mulimu ebikoola by'emiyembe. Box ezo bazisibanga wamu bwe bati ng'oyingira mu kasenge box ezo gye zaabeeranga nga balondera mugundi mu kisenge kati ng'oli ayingirayo yekka n'agenda n'asuulayo akalulu ke n'asuula mu box gyakola ki gyasazeewo okusuulamu. Uganda okufuna obwetwaze Ngabonzira yali aweza emyaka 12 egy'obukulu kyokka yali agoberera bulungi ebyali bigenda mu maaso olw'amakamu yali ava agaali gamaamiddwa ebyobufuzi. Twali nga kitange yali naye ebyobufuzi bitandikise nga naye wa DP era ekkaadi yeeno ekyomukisa nakulirako mu maka agajjajja yali mwami mu budde obwo era yakunganya abantu okugenda okukola ki okwewandiisa. Yasoose kutubuulira njawukana ezaaliwo mu byobufuzi wakati wa DP, UPC ne Kabaka yekka ezayawulayawula mu bantu abaali basse ekimu ne batandika okusongaganamu ennwe. Naye olw'okuba nti bayimba nti Beni yali mu Kabaka ki olukwe ng'era bakozesa ebigambo bino nti aba DP Kawundo bawunyanga Kawundo okubanga bagamba nti bonga bakigamba nti no bajemedde Kabaka. Aba DP nga bagamba Kabaka yekka alika Kabaka yekka alika. Okumanya enjawukana zino zaatabuka n'Ekereziya Katolika tezaamutaliza mu Uganda era nti obwa Sseruganda wakati wa Ekereziya ne gavumenti y'Emmengo bwaddamu okulabwako mu mwaka ogwa 1966 Ssekabaka Sir Edward Muteso II, Pulezidenti wa Uganda mu kiseera ekyo bwe yayitira ku Ekereziya Lutikke Lubaga ng'atoloka ku Obote eyali amunoonya okumutta. Era nga bagamba abo bamanyi Kabaka, Papa ye Kabaka waabwe. Naye ekireeta okuddawo Kabaka Katonda ayina engeri ki gye yamulagamu n'amugamba nti dukira Lubaga. Era singa yali nga addukidde Namirembe baali bajja kumukola ki? Kumukwata. Okulonda okutuusa Uganda ku meefuga nga kuwedde Kabaka yekka ne UPC nga bamaze okutta omukago okukola gavumenti, enjawukana z'ebyobufuzi Ngabonzira yatutegeezezza nti baaziteeka ku bbali ne basooka okusanyukira eky'Abazungu okubawa obwetwaze, ne balya ne banywa era ne bakyakala. Ekiro bwe ziwera saa 6 ogw'ekiro enduulu ne zikola ki ne zivuga ng'olwo batugamba nti bendera erinnye waggulu ebivulu ne biyisibwa
bwe bwakya ne tugenda kugombolola Kalungu ne tuyisa ebivvulu ne tukumba. Atubulidde nti emyaka ejaddirira ameefuga okukuza olunaku lw'ameefuga lwabanga lwakeetalo nnyo era lwakwejaga kubanga gavumenti yaweerezanga ennyama ku masomero ne ku magombolola abantu ne balya era ne banywa nga ne mu bitundu ebimu abantu olunaku luno baalwetegekeranga nnyo nga bamanyi n'okuyiisa omwenge gwe wamma ku lunaku olwo ne banywa ne basanyuka. Tolabe kati nti gavumenti eri mu budde obwo yayagala nnyo abaana okubaagazisa eggwanga lyabwe kubanga buli independence lwe yabeerangawo ameefuga buli lwe gabeerangawo nga batutira ente batuweereza ente gavumenti nga yegiweereza kugombolola ne battaki ne batta ente ate nga n'abantu nabo nga bayiisa omwenge gwabwe tigundi yayiisizza ogw'ameefuga. Tukitegedde nti abantu balekeraawo okwesunga olunaku luno olw'ameefuga ga Uganda okutandika n'akasambatuko akaliwo mu 1966 emikolo ne gitandika okuba egy'abantu abalondemu abalala nga tebakyagifaako. Gerald Damulira agafeeyo ku Spark TV.